Omulungi atulaba nkwanizza nnyo mu kaseera kano we tukutuusizaako embeera y'obudde wano ku UBC TV. Omwanjuzi nze Lubega Micheal. Enkuba ekyagenda mu maaso n'okutonya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Era we ziweredde essaawa 3 ez'enkya ya leero. Masaka ebadde wezeza millimeters 11.7, Entebbe millimeters 8, so nga ate yo mu Kampala lwafuuyiridde. Bwe tunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga empewo okuva mu gabira g'ekkongo nga zoolekedde mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe, ezireeseewo enkuba okutonnya mu kitundu ekyo eky'omu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe, so nga n'empewo enkalu okuva mu ddungu ery'omu Sahara zeeyongedde amaanyi, ekireeseewo obudde okubeera obw'omukalwe mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe. Enkya ku makya tusuubirayo oluwandaggirize mu nnyanja Nalubaale, so nga ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira akasana okwaka. Era tusuubira embeera eyo okugenda maaso mu biseera eby'olweggulo, nga tusuubira nti mu Kaseese ne Kabaale tusuubirayo enkuba okutonnya. Olwo ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira akasana okwememula. Ebbugumu eryawaggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 31 mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe. Kampala n'Emiriraano tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 28, so nga ate yo mu nsozi ez'e Kabaale ebbugumu eryawaggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 25. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe, Mombasa, Dubai, London ne New York tusuubirayo enkuba okutonnya. Era nga yo mu London tusuubira ebbugumu okutuukira ddala ku degrees 13, so nga ate mu New York ebbugumu eryawaggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 9, era nga obunyogovu bw'amaanyi mu kibuga ekyo. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde wano ku UBC TV. Nze Lubega Micheal.